Fresh Kid, Uganda. Owulira otya okuba nga olwaleero ofunye omuntu gw'ogenda okuba nga okola naye? Mpulira bulungi. Mpulira bulungi. Rema K ye ekitono okimulabyemu nga gwe omusaayi muto abakwatidde flag? Mulangire nti mulabyemu. Fresh, ogenda Dubai, ennyonyi esooka ogyetegekedde? Njetegekedde. Hmm? Njetegekedde nnyo. Saagala otukole byamalo nga bachosen Becky we bakoze omulundi gwabwe ogwasoose ne John Black. Gweogyetegekedde otya? Passport oyina? Ebyo byonna weebiri. Hmm? Ebyo byonna weebiri, pasipooti, bikyani, byonna. Byonna byonna? Ya. Omukyalo oyo sinze mwagalako kikuba ntukulabye obadde okwasaganaye bulungi nnyo, kale like mukwataganye mangu. Osinga mwagalako ki? Byonna. Hmm? Byonna. Star Cute Awards. Ago nga mbadde sinagawulirako. Eh? Bakunominatinze South Africa. Eh, Nkitegedde, kati nkitegedde ekyo. Owulira otya olwo? Mpulira nnyo, mpulira bulungi nnyo. Yeah, man. Kale, tweyanza nnyo. Kale kale. Rema K. Wangi. Obulamu bugamba ki, maama? Ozza kujjawo Fresh Kid? Size mujjewo, nzize kukwatagana naye. Eh? Nzize kukwatagana naye. E Masaka yo gy'obadde, Fresh Kid obadde omuwulira? Mbadde muwulira. Nga ku nyimba ki z'obadde owulira Fresh Kid, era biki by'obadde omuwulirako? Mbadde muwulira, kale nga mpulira asobola. Kati oba abazadde bo bakkiriziganyiza nawe wegatte ku mugendo gwa Fresh Kid? Wangi? Bakkiriganyiza. Bakkiriza bulungi. Osoma? Nsoma. Eh? Nsoma. Manja Francis. Yo. Singa Minisita Nakiwala Kiyingi avayo era n'ayogera ku nsonga z'abaana, kati baabo tulaba ofunye babiri, ogenda ye mukolera ki? Ati kakati nabo ne minisita naye ayagala ggwanga agenda mu maaso, si bwe kiri? Yes. Kati omwana wamulaba nga agenda gulowooza kifo ekikiri, yamuleka nagamba, "Ah, mwana ayimbe," just natuwa guidelines. So zeyatuwa zetulina okukozesa ne ku bano bonna betukolaki, takirina mu matawaana. Okyasobola oyingizaayo abaana abalanga oba okomye ku bano bokka? Eno tuzimba empire ya Lugafulo, kikyagendera ddala. Era omwana newaba ali eyo ng'asobola, nze mbeetaaga. Abaana balina ovaayo, tulina okutumbula ebitone by'abaana, ate si kuyimba kwokka. Osobola kuzina, kubeera abadansa bange mubalabye bwe bali awo, aba Texas, abayimbi abenje. So sigamba nti ono ekwenkomye, nedda. Talent webaawo, lwaki tetuzitumbula? Tubateekemu abaana babeere b'amaanyi. Ennaku zino muba mutambula ku bivvulu ne Fresh, mutambulirako taatawe ng'ali mu bbuutu. Lwaki omusajja mulowooza abeesibyeko bwe batyo? Taata wa Fresh wamusangako mu bbuutu? Yes, sir. Tereza abantu, tata Fresh wamusangako mu bbuutu? Mu bbuutu. Singa tavangawo naganne etambulira mu bbuutu. Aa, nedda, tonyumisa ggulire mwana wama. Tata Fresh tatambulira mu bbuutu. Wetuba tugenze naye era atambulira mu motoka yange bulungi ng'akoze eki n'atuuka. Simanga olina emmotoka gyewamusangamu ng'ali mu bbuutu. Kitegeeza lwaki temwesootinga? Naye ayagala ofollowinga music we oba ayagala okukwata bookings? Talina kyakwata, talina. Era olina, by the way, olina wavayo nawatata Fresh sente oba ezo nga bookinga Fresh Kid, eh, aba wadde muntu mukyamu. Yes, exactly, kono omwana ali signed under Texas Entertainment. Batugambye ennyonyi esose ye Dubai. Yes. Mugikayanidde mukugwe ne taata, ani agenda? Ani awerekera Ebyo okuyimba? bigambo byo, teri yakyogeddeko. Eh? Bigambo byo. Ani agenda ne Fresh ebweru? Fresh Kid, by the way, batuwa tickets bbiri. Yes, so njagenda naye. Bamunominatinze mu Stuart Awards, Star Cute Awards, South Africa. Kino kitegeeza ki eri nga gwe manager? Amazima nyongera kwebaza Katonda. Era buli wempulira abaagala okusuula Fresh, abazadde be bakola, eh, kati zeze example zembaga bino namugenda bikola ki bimufiiriza. Just omwana mumuleke, kuba n'essomero gyasomera asomerayo lwakubanga alina talent. Bwe tunamulemesa talent, ekitegeeza ne scholarship bagisazaamu ne bamugamba, "No, ffe twakuteeka wano lwekyo kyewali okola, tokyakikola." Okitegeera? So nze mpulira nga buli kimutuukako mbeera nessanyu. Kyova olaba njagala abaana ab'enjawulo babituukeko. Collabo ya DJ akimutuuseewo? After eno award ya Carolina, bwetunamaliriza oba kinaaba kikoze bulungi oba kitya, kuba nabo bali mu management, balinayo gwe banominate nga kyetukyalinzeeko, bwe kiggwa tukole collabo. Fresh.